emyezi ebiri okuva lwava ku family planning naye ate olemeddwa okubanga ofuna olubuto oli kwebuuza buzibu ki obadde ku family planning ekika kye tuyita daily pills tuli kufuna olubuto waisibwa emyezi ebiri oli kwebuuza kiki kyennyini kireeta embeera eno you have spent 2 months after using family planning and you are not getting pregnant you are asking yourself why is this happening mu video eno ngenda kuddamu kino ekibuuzo ekyabuuziddwa mukwano gwaffe omu era amanya gange ze Gerard Massa omusawo Gerard Massa and I'm a fertility educator jigiriza ku bintu bya fertility so wowe n'ebibuuzo byonna byonna naawe bitekeyo mu comments wansi awa video eno nja kuba naawe nkuddamu so bobango badde oli ku family planning oba kye tuyita hormonal family planning mefati kubajjukira mulimu types bbiri eza family planning waliwo type esooka gye tuyita eya hormonal family planning method and then waliwo ne non hormonal family planning methods mukwano gwaffe abadde ku kika ekya family planning ekya hormonal whereby abadde akozesa bu pills yabumaliriza naye ate tali kufuna lubuto waisewo emyezi ebiri ebiseera ebisinga kye tulina okumanya kiri nti mu family planning mulimu hormone gye tuyita levonorgestrel hormone eno gye tuyita levonorgestrel kyekola ebiseera ebisinga bwe bayituse mu mubiri gwo of course kimanyiddwa nti egenda ku majigo negaziza okubanga gavaayo okusisinkana enkwasa ez'omusajja kye tuyita it stops ovulation from taking place and then of course egenda ne munda munabaana nefininga oba neeretera layini ey'omunda munabaana nebanga ebeera very thin neba ntini nnyo in other words eziza munda omwo ku receivinga egi erigenda okufuuka omwana ebbanga ly'omumala ng'obadde oli ku family planning lyebbanga lyo ebbanga lyogenda okubanga ovulation tetaking a place kakati kiri nti kasito oyimiriza bwoti family planning kimanyiddwa nti hormone eno gye tuyita levonorgestrel eba ekyali mu mubiri gwo why because mukwano gwaffe teyatubuulidde family planning eno agimazeeko bbanga ki naye wabanga badde agimazeeko ebbanga eddene omwaka gumu myaka ebiri myaka esatu myaka etaano myaka kumi deri ebbanga hormone eno lyemaze nga eri mu mubiri gwo tojisubira kuvamu mu wiki emu tojisubira kuvamu mu nnaku bbiri n'ofunirawo olubuto nedda kitwala akadde hormone eno okuyiika ng'eyita mu musulogo through a process of excretion omusulogo ne gubanga ate hormone eno eyita omwo efulumanga a waste product of course n'okuva mu mubiri gwo mikwano gyaffe bangi bagamba nti osobola okukozesaako ku bintu nga cloves biyambako okubanga byongeza okubanga at least family planning eneggwa mu mubiri gwo yes naye of course tekiri scientifically proven tekikakasiddwa mu gundi mu laboratory nti cloves zimala mu family planning naye mikwano gyaffe bangi boogera ku cloves bangi boogera ku bintu ebyenjawulo naye ky'olina okumanya kiri nti olina okubanga weewamuko okukadde tolina kubeera ku pressure nti family planning ene oyagala egwemu mu wiiki emu oyagala egwemu mu mwezi ogumu just be patient okay kuba kyangu nnyo okubanga ate ogenda kubika ebya treatment ebyenjawulo ate nebyongeza okubanga bireeta kye tuyita effects endala ez'enjawulo so be patient for at least 2 to 3 months singa oba tofunye lubuto oba singa oba totandise kubanga ogenda mu periods then awajja kuba kyetaagisa okubanga ogendako mu ddwaliro dokita wo e gynecologist abeere ng'akola more checkups on you abeere ng'akola more assessments on you alabe buzibu ki bwennyini of course oba otuse mu ddwaliro dokita wo ajja kuba amanyi ekyokola ajja kola tests ez'enjawulo alabe butya bw'osobola okubanga oyambibwa osobola n'okujja ku profile yange actually ne mu video eno yennyini waggulu wano enamba zange kweziri osobola okujja ku whatsapp ne tuwayamuko ne tulaba butya bw'osobola okuyambibwa obaze ku family planning ebbanga lya myezi ebiri toli kufuna lubuto oli kwebuuza okoze otya ky'oba olina okukola kiri kimu beera mugumiikiriza topapa kugenda ku ddagala beera mugumiikiriza mu mwezi gumu myezi ebiri myezi esatu ojja kuba ogenda mu period oba tebikwasaganye bulungi oba oba togenzeemu then awo kijja kuba kyetaagisa obeere ng'ogenda mu ddwaliro ekirala kyenjogera okwogera ku family planning nagambye nti mulimu ekika kye tuyita hormonal family planning methods ne non hormonal family planning methods ngambye nti hormonal bye bino ebika nga empiso eya family planning and then of course waliwo n'ebika ebirala ebya family planning nga ebya pills oba daily pills so kyoyina okumanya nga tonagenda ku family planning yonna yonna gwe mukwano gwange a planninga okugenda ku family planning olina okumakinga sure nti ogenda mu ddwaliro dokita wo ajja kuba asooka akola kye tuyita
family planning education. Ajja kuba akuyisa mu musomo ogwa family planning, akubuulire types ki ez'enjawulo eziriwo kweri eddwaliro ly'obwogenzeemu. Dokita wa ajja kusooka akebereko ne pressure. Okay, alabe olina pressure oba tolina pressure, kuba kimanyiddwa nti bw'oba ng'obadde already omanyiddwa nti olina high blood pressure, pressure ya waggulu, ogenda ku family planning ate eyinza okuba nga ate yeeyongera okuba nga erinnya. So dokita wa ajja kola assessment ezo. Dokita wa ajja kebera ne weight oba kilo z'olina, alabe olina kilo meka. Obanga already obadde oli overweight, ngolina weight nyingi nnyo, then of course doctor wajja kugamba nti kino ekika ekya family planning tekikusaana, kino kyekikusaana. Weewala okugenda bugenzi mu ddwaliro n'ogamba nti nze nkubaayo akayisa omusawo, okay, mpaayo ku weeko bwa family planning, mpaayo ku ntekaayo akaweta. The most important thing is olina okugenda mu ddwaliro, then doctor onaaba ng'akola assessment okusooka. Togenda bugenzi ku family planning nga tebasoose ku assessinga okulaba nti type eno gy'osaana oba type eno gy'osaana. So nga summarizing oba nga maliriza, mukwano gwaffe yabuza n'agamba nti kika kye kya family planning, oba yabuza n'agamba nti abadde ku family planning okumala ebbanga lya myezi ebiri naye tali kufuna lubuto, n'engamba nti abeere mugumiikiriza mu myezi ebiri oba myezi esatu ajja kusobola okuba ng'afuna olubuto. Sinakindi ajja kusobola okuba ng'agenda mu periodi ze. Buli lw'ogenda mu periodi zo kiba kitegeeza process yonna yonna eri kutambula bulungi. Ngenda gidamu mu luzungu. This video was about a question that was asked by one of our friends. She said that she has spent 2 months without actually using family planning method, and also known as the birth control pill, but she is actually not getting pregnant. And I was saying that normally this happens because of a hormone known as levonorgestrel. Normally, this hormone is actually contained in most of the hormonal family planning methods. So when you are on this type of family planning method, what is going to happen is that this hormone goes on and then it stops the process of ovulation. And then, of course, it also thins your endometrium and it also makes your cervix to actually be occlusive, to actually prevent the whole process of sperms passing through. So what happens is that you actually need to be patient for at least 2 to 3 months. You will be able to actually see your periods, and then of course you may also be able to get pregnant. If things don't work out in 2 to 3 months, then you need to go to hospital whereby your doctor will be able to assess you. My videos are for education purposes only. Kankulabe mu video eddako webalire ddala okuba nga olaba video yange eya leero, osobola n'okuwagira omulimu gwange nga ogenda waggulaawo n'owaayo kyonna ky'oba osobodde. Kankulabe mu video eddako. Bye bye.